olunaku lwaleero ebadde ensonga ssemasonga pulezidenti agenzeko mu bitundu by'e Masaka. Kankolage kano katono nnyo. Abageraageranya pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu ku Museveni sooka olabe kano tukomewo. Anti olwo tuba tuyingidde mu nsonga ennene. Olunaku olwaleero essaawa eno yennyini ogenda kuwulira ebintu biyitirivu nnyo. Ampuliriza, pulezidenti ali mu bitundu by'e Masaka, ogenda kulaba ensonga lwaki gyali zonna olunaku olwaleero essaawa zino. Kyokka mu ngeri y'emu abalowoozaanga nti mwami Museveni we yawambira eggwanga Uganda oyinza omugerageranya ku pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Mitembe essaawa zino weerimba. Ekiri emmengo kifumba mutuku. Waliwo okutta, okuwaayiriza n'okugwagala okugula emisango egy'obutujju ku Ssaabasajja Kabaka. Nkola bwe nti nkomawo. Nkubuulira ebintu ebyagwa ku nze. Ndi mukomera, Segona ali mukomera, Owekitiibwa Mayiga ali mukomera, fena tuli awo. Butufu twagala okuddeeka naye nga batugamba tusobola okuddeeka tulina kuwaayiriza Kabaka. Katonda wange yatuwa emmundu tuseketerere gavumenti. Anti nakugamba bingi ebibeera mu waaka mu bisenge by'amakolero by'osaanidde obutasubwa. Kaakati nno nkugambye nti ekiri emmengo munda kisa kinegula. Omukyala Ssebuggwawo ono nga y'omu ku bakungu emmengo olunaku olwaleero avuddeyo n'akukulumira mmengo obutaziika bbaawe. Wabula ebigambo bino byonna omukyala ono okubyogera waliwo ebigambo bye yeyabidde ye kennyini bye yakola ku taata wa Ssaabasajja Kabaka ono ali mwenda Mutebi owookubiri. Oba mbikuzannyireko kansooke mbigwo katono nnyo tukomewo. Naye nzirayo ku nsonga ya Nabbosa Ssebuggwawo mulabanga ekisiraani kyennyini mu Bwakabaka bw'e Buganda ebbanga lyonna. Lwaki Jakana Ssoomanyi Nadduli yali badde avaamu ekigambo ekifaanaganako bwe kityo ku Nabbosa? Neekubye mu mutima producer Katambya ku kakomaawo kubanga ebikalimu bizito ddala era byandibanga byekuusa ne kufa kwa Ssekabaka azaala kati Ronald Mwenda Mutebi owookubiri. Kabaka waffe aliko akatambyako oba okagala kankuzigire genda ku mukutu ogwa TikTok oguliko Jakana Sulaiman Nadduli. Ojja kalaba okawulirize naye ebigambo ebikalimu bw'onaabiwulira. Omukyalo ono yali akola mmengo era omukyalo ono kigambwa nti omu ku baabalaba maama Nnaabagereka era nga kigambwa nti amuyinako n'Oluganda era nga kigambwa nti waliwo n'ensonga lwaki maama Nnaabagereka yafumbirwa Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi owookubiri olunaku olwaliwo era mwenna mukimanyi nti yamufumbirwa. Kaakati mbu bino byonna byali bipange. Jjukira nti omukyalo ono okusinziira ku Sulaiman Jakana Nadduli agamba nti okufa kwa Muteesa Ssekabaka Muteesa. Ampuliriza ebigambo ebyo katubikomyawo. Genda ku mukutu ogwa Jakana Sulaiman Nadduli ojja kulaba akatambyako mu bujjuvu. Wabula ngo omukyalo ono kati emmengo yavaayo dda aweereza gavumenti ya mwami Museveni era nga mujjukira n'okutwala abataka ku State House Entebbe omukyalo ono yabikulemberamu. Wabula olunaku olwaleero avuddeyo n'akukulumira Ssaabasajja Kabaka obutaziika bbaawe. Wabula ensonga ennene weeri ku mukyalo ono. Abantu bangi abakoze emmengo bonna nga bwe bavaayo tewali n'omu ajjukira mmengo. Ampuliriza njaga tuddeko katono nnyo ku bigambo bino byaliwo obiwulire. Naggamba nti omukutu ogwaffe tukuzimbira emboozi yaliwo paka ku ebyo ebiriwo essaawa zino. Ssaabasajja Kabaka mwenna mukijjukira yakava e Namibia naye ng'ebimu biwonuuzibwa mbu yaweebwa obutwa. Wabula ng'ate Katikkiro agamba mbu Ssaabasajja Kabaka yalwala alage ava ku bimuli oba ku mpumbu ekunkumoka ey'ebimuli. Ensi neyebuuza Ssaabasajja Kabaka yasaawa mu Bulange oba yasaawa compound ekyo ne tukirekawo. Kakati video soko ogimpera ekigalo. Wabula bwe nkomawo ngenda kubula ekigudde ku pulezidenti ng'ava e Masaka wali mu church ewa Franka Senteza kosa ewa jjajjaawe amayiddwa nga mukyala Aida eyatuvudde ku bulamu ku maaso omulamu obw'ensi eno era ng'azikiddwa essaawa zibadde munaana olunaku olwaleero. Kansimbula bwe nti katono nnyo baba n'abaakola emmengo naye bo babuuza bukyamuva emmengo ne mugenda mu parliament mwatukolera ki bye bino. Abali mu mmengo tebaliyo ku lwa mmengo eri ekyo kibagalo kye bambadde okwagala okuyingira mu nju Uganda. Njagala okuwa ekyokulabirako emmengo eriyo oluguudo abagala okuyingira Uganda yawamu superiority eri gye bagala okweyamba bajje eno mu kinene
era oluvannyuma lwe bali babatuuse eno tebagenda kujjukira kigambo bwakabaka kyekino obuganda gwe njagala kuwaako ekyokulabirako owekitiibwa Sseggona wali Mmengo era ng'oli minisita n'osuulawo obwa minisita mu jurisdiction ennene n'ojja n'osaba magombolola aga 2 ku nju ya Museveni naye kakyanga oyingira mu bwakabaka mu Uganda muno ng'oli member wa parliament siwulirangayo ene statement eri mu answered ya parliament eyogera ku bwakabaka bw'e Buganda naye kacyo kano mwezi embeera ezibaddewo sikuwulirangako mama waffe Nambooze ebbanga lyonna mmwe abavugibwa mu bimotoka nemwetolola nibaba babatutte egundi sima babavuze babazeri nga mugamba nti mwoyo gwa bwakabaka mwabo kakyanga Nambooze atuuka mu parliament mu answered temubanga mukagambuke konna ngezezaako kuba following ambeetegereze katugambe nti boogedde oba teboogedde silently nti waba wandiiseyo kye tuyita biru tebanga nayo eyogera ku ebyo by'obwakabaka bw'Obuganda okubizza kaakati abo babadde weebali bangi nnyo ababadde bagamba nti bali ku bwakabaka bw'e Buganda tunuulire owekitiibwa Betty Kamya minisita olwaleero gwe mweweuze lwaki waali naye nga bino tabiriiko bamaze kutuuka kyogezaako okunnyonnyola nti abali Emmengo bali mu baasi yaabwe balina gye batwala naye wano we basimbudde gwe kitunuulire olwaleero bwoti wojja okkitegere gwe Uganda ndaba Museveni mu 91 yajja ne interest n'agatta ezaffe zonna wamu naye bye yatutegeezanga mu nsiko byali bitegeeza kuwangula lutalo oluvannyuma lw'okuba nti twayingira mu 86 tuvuddeyo mu ebyo byali mu nsiko gye byakoma olwaleero Museveni mulala kubanga interest ye teyali ku ekyo ku lw'obwakabaka lwa Uganda yali kubibye ng'omuki kale awo kyenjagadde abasinga bategezeeko okutegeera nti n'abali Emmengo bwe batyo bwe bafaanagana teriyo no ayagala ky'Emmengo kuba nti gye kiri bweti Emmengo bwetambula mwabo abatambudde ne Katikkiro naawe oli waddembe okuteekawo endowoozayo ku bantu bano abazze nga bava Emmengo ewa Ssaabasajja mu gavumenti ye ey'Emmengo bameka abavuddeyo ne beesoga paaliyamenti ey'eggwanga Uganda oba oliawo ne baseesowaza nnyo Buganda nebeera ku mwanjo oba oliawo naffe tumanya nti abantu bano twabafuna mwena mujjukira Katikkiro aliko yaliyogeranga ensonga ssemasonga 5 okwali ne Federo wabula ono bwe yafuuka Katikkiro ebikwatagana ku Federo ono yabivaako dda era nga n'omulundi gwe yabyogerako yali mu bitundu by'eruweero n'agamba nti wa Federo baagituma tunaabeera ku ekyo kimu tunaabeera ku ekyo tetuukola ebirala oba baagituma be bamanyi tetujja kwesiba ku kintu kimu ebyo tubiveeko bw'ofiirwa omwana tosula ku malaalo era mu bigambo bye yagamba n'abantu b'eruweero mulekeraawo okubanja gavumenti ebintu bye yabasuubiza bye yayonona mu lutalo mugende mukole emyaka giyiseewo temukyetaaga kusabiriza ebigambo ebyo byatuuka Abaganda buli muntu ne yeebuuza lwaki omusajja ono mu Buganda asobola okwogera ebigambo ng'ebyo wabula mu ngeri y'emu era tumujjukira yavuddeyo gye buvuddeko n'agamba nti buli alina ettaka tunda ettaka weerire ssente tunda ettaka weerire ssente kyokka nga Ssaabasajja Kabaka atugamba tukuume nnyo ettaka tetutunda ttaka obwe bugagga obw'ensibo kaakati nno waliwo ebigambo abasajja bano omusajja amanyiddwa nga Katikkiro Charles Peter Mayiga n'omukyala amanyiddwa nga Honorable Betty Nambooze kw'ossa omukyajja amanyiddwa nga Sseggona Akali Amaggwa bano baasibwa nga bakyali Emmengo wabula ekyabasibya buli muntu bw'akiwulira yeewuunya era oyinza okugamba abantu bano baasibwa era bwe baasibwa kiki ekyaliyo ekyavaayo bigambo si byange omusibe yennyini mu bigambo bye yabyogera ebigambo bino nabyo katubiwulire ate tukomewo tweyongereyo mu maaso kubuulira ebintu ebyagwa kunzi ndi mukomera Sseggona ali mukomera owekitiibwa Mayiga ali mukomera fena tuli awo butufu twagala okudda eka naye nga batugamba tusobola okudda eka tulina kuwayiriza Kabaka nti yatuwa emmundu tuseketerere gavumenti naye kati tukkiriza tubivuddemu kaakati baagala tumuteekeko omusango gw'okulya mu nsi olukwe nti Kabaka wa Buganda yatuwa emmundu bantu basatu tuli awo basajja batuwambi munnaffe omu agambye bannange tukkirize basajja gwe basse Buganda Mayiga mubbi nga balyoka balaga nti Kyagulanyi enemy ani mulabe wa Buganda nze nkimanyirwadde weesiriwaza toli musiru
kanziremu nkikubuuze ekibuuzo kiri nti ani mulabe wa Buganda Kaloli Maika twesange kakati nno ebigambo bingi ebizze nga biyitingana nga biraga nti mwami Museveni ye musaale nnamba emu mu kuteeka bambega ewa Ssaabasajja Kabaka Emmengo era nga abantu bano babega ne babuulira mwami Museveni buli ekifa eri embuga oba Emmengo. Kakati ensonga lwaki olaba ne Buganda eremedde okufuna ebintu byayo ne Ssaabasajja Kabaka musajja wattu waliwo embeera yamuteekebwako mwenna gye sijja kuddamu kubanga mugimanyi. Kakati nno bino byonna ogenda maaso waliwo embeera eriwo. Jjukira nti Uganda ekolebwa states ziri 13 era ababadde batakimanyi nga mulowooza nti Uganda yabeera dda Uganda ebyo byappa. Uganda efuliddwa Uganda wano jjo juzi naye ebbanga lyonna gye buva ne gye bukoma Uganda tebaddeewo. Wabaddewo states 13 ezibadde ziri mu kitundu kino nga buli state eriwo ku lwayo era ye enfuga eya federal gye twali twogerako. Kati states zino 13 omuzungu bwe yajja zonna n'azigatta wamu, bwe yazigatta wamu n'azijjamu ekigambo Uganda. Wabula mu kigambo Uganda ampuliriza waliwo embeera eyajjawo. Kaakati olwo states zino 13 ne zigibwako amaanyi gaazo. States zino mwalimu Buganda, Bunyoro, West Nile, Acholi, Lango, Karamajongo, Teso n'ebitundu ebirala bingi Bugisu, Bukeddi n'Abasoga kwaliko Ankole, Toro ne Kigezi. Kaakati bano bonna baali bali wamu nga buli omu yeefuga yekka era ng'omusolo oguva mu buli kitundu guyamba kitundu ekyo. Njakuwa ekyokulabirako eyali atambuddeko mu ggwanga erya United Arab Emirates. Eggwanga lino erya UAE likolebwa states oba ziri 5 oba ziri 6 oba 7 mujja kunnyambako munzijukize abaliyo naye nga kyemmanyi nti states zino kati zaakola ensi emu emanyiddwa nga United Arab Emirates. Nga states zino kwaliko Ajman, kwaliko Dubai, kwaliko Abu Dhabi, kuliko Sharjah, kuliko Ras Al Khaimah. Simanyi oba waliyo n'endala naye ziyinza okuba wakati w'5 n'7 mujja kunnyamba munzijukizeko. Kati states zino zezeegatta ne zikola ensi emu emanyiddwa nga United Arab Emirates mwe abasinga gye muyita Dubai. Kaakati bwe gutyo bwe gwali ne ku Uganda yalina states 13 nga bwe nzikumenyedde omwali Buganda, Busoga, Ankole n'ebitundu ebirala bwe byegatta ne bikola ensi emu emanyiddwa nga Uganda. Kaakati ate wanakajjampu ne bwe yagwira mu bbwa era okuva olwo Uganda amaanyi gagikendeera n'enkulaakulana yaggwawo kubanga kati state yafuuka Republic of Uganda era ng'omuntu agitegerera ali omu essaawa zino ye mwami Museveni yamanya nti mu Buganda enguudo tezijja kukolebwa, mu Ankole enguudo zijja kukolebwa, e Bukedde tebajja kukola nguudo, West Nile basigale nga baavu, e Busoga babeere nga baavu, Ankole bagaggawale. Kaakati muntu omu yasala osoluli bwe tuba ne federal states zino zonna zibeerawo naye ebyobusuubuzi n'emisolo byonna ebivaamu ebiva Ankole biyamba Ankole, ebiva Buganda biyamba Buganda, ebiva Busoga biyamba Busoga. Kaakati olw'ensi n'ekulaakulana era gwe atamanyi federal y'emu ku nsonga lwaki tusaba federal tuddemu tubeere nga bwe twali olwo tufune omukulembeze osupreme ow'oku ntikko naye nga oba ava kwemu kwezo state abamu kuba kulya state ezo ez'enjawulo kwe kubeera omukulembeze omu alondebwa n'abeera nga akulira eggwanga lyonna erya Uganda. Sooka olye ku bigambo bino oyongere okutegeera kye njogerako oba oliawo naddala gwe omwana omuto atakimanyi. Maama wange oli mu ggwanga erya Switzerland nkutumiddeko nnyo, nkusaasidde omulwadde, Mukama Katonda nsaba amusuuse embeera eyongere okutereera naawe kennyini osuuke. Mama Mari ggwanga lya Switzerland, mukyala Emily ggwanga Switzerland, mukwano gwange oli mu ggwanga erya US nkutumiddeko nnyo weetegedde. Ndabira Reverend ondabire Haji ne Hajati we mbatumiddeko nnyo. Mwebale gye mutuusaako engalo bigambo bibino wulira tugende mu maaso. Bobi Wine nga anajja alina koola baki aba bategedde by information nga bali informed ku ekyo kye bayagala kyovonna bagamba nti stake yo soko gitegere nti ndi mukiga bwe mba mpagira Besigye oba Museveni oba Bobi Wine stake yange y'eggwanga lyange nfuna mu kize states 10 mmeka ndi musajja Muganda nengira mu kintu kiri eky'eggwanga Uganda ngenda funa muki eggwanga lino kyenjagala kudda mwajjukire Fred Lumbuye nti federal system omuzungu agenda twekawo ye yaliwo obote yabikyusa mu nkaga musanvu naga nti olwairo kijjeyo mu kya federal kigenda kubeera kye twita republic kyenabuuza nti states ziri 13 banga 11 Ankole, Bunyoro, Toro, Buganda, Teso, Kigezi tutuuse bwe zonna bwe ziri twateesa ddi tugambe nti kati obuyinza tubuwadde state akagambo kali ka Uganda ka republic
obuyinza bumala okuvaako n'obwa Buganda ne butwalibwamu bw'oba tokiteesangako kirina kukubagulireyo gy'oli otegere nti genesis ki gwe gyoga nti federo takyategerekera Museveni yamutaddewo bonna abayimba federo ekyo kibiina kya kaakati nno abateekamu ensimbi ye mulongo waswa omuluuta nsozi era nga bw'olaba ennamba eyo nakugamba ye musajja asobola okubeera ng'akuyambako n'amala ebizibu byo mu ddakiika mu kabanga mpawo kaaga kaakati gwe omukubira bukubizi ssimu bw'obanga oli bunaayira osobola okukona ku WhatsApp ye ebisigadde n'obimulekera nakugamba nti vidiyo eno buli lw'ogiwa ekigalo esaasaanira ensi yonna obubaka buno oba amaloboozi gano oba bwino ono ensi neyongera okubeera ng'emutegeera olwo ne bamanya obuvu n'obuddo obw'ensi yaffe Uganda kaakati nno mukwano gwange njagala nkuze butereevu nnyo mu wakaafu olunaku olwaleero mbadde nkyakubuuza nga nkunyonyola Uganda engeri gyafuuka Uganda ebigambo mbikutemeddetemeddemu katono nnyo naye nga naawe weebuuze bw'obanga tobeerangawo mu kusayininga endagaano eyaddira Ankole neddira Buganda neddira Acholi neddira West Nile neddira Busoga nti efuuke Uganda eyawamu kaakati tufune Republic of Uganda olowooza abaakola ekintu ekyo omutima baali bagujjewa gwali mulungi gwa kutuyamba oba kutuza mabega kaakati nno be bayita n'enkola eno eya federo okulaba ng'eviirawo ddala buli munnayuganda okusigala nga akaaba essaawa zino Buganda yaggyibwako obuyinza bwayo n'esigala nga bagisalyawo busalizi bagitegeerera butegeezi era owulya nti Buganda ebanja ebyayo naye nga Buganda yali independent ngeri sovereign ensi eyeetongodde etaliiko gavumenti eriko akakwakkulizo kaakati bino byonna buli lw'obiwulira nga bigenda maaso mu nsi Uganda otogaana kwebuuza baani abali emabega wa kino wabula Abaganda bangi nnyo naddala abo abali emmengo jjukira omusajja amanyiddwa nga omugenzi Muzaata kati yavaayo n'ategeeza ensi n'aga nti okusinziira ku ttooki gye yakuba abaali bagenda okusuula Buganda baali Baganda bennyini nnyini ate Abaganda abo baali bali Mmengo yennyini nnyini ate Mmengo yennyini nnyini nga badiridde Ssaabasajja Kabaka yennyini kaakati abantu abo be balina okusuula Obuganda ne Mmengo okutwaliza wamu era ebigambo ebyo bw'ojja obitunulatunulamu tosobola kugamba nti si bituufu okusinziira ku ebyo bye tulaba ebigenda mu maaso essaawa zino mu nsi yaffe oba olyawo okwetoolola yonna kaakati nno mwenna mujjukira omusajja ono amanyiddwa nga Bebe Cool ye buli wabeera alogoota n'omuntu omu pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Mitembo era ne buvuddeko omusajja ono yabuuziddwa ekibuuzo kye njagala naawe nkuwe yabuuziddwa ekibuuzo nti ng'ennaku z'omwezi 26 lwe lunaku olwajjo ogenda kutegeka ewuwo ekiwaatule abantu bajje bayingire otegeke ekivvulu naye owulira otya nga munnoowo bwe mwalinga mu music bwe mwalinga ku mbiranyi eyakuwalirizanga okuyiya ennyimba ezaali zitegerekeka kubanga ebiseera bino Bebe Cool takyasobola kuyimba yadde ku birthday y'omwana omuto kubanga music okuva Bobi Wine lwe yava mu music ono yaggwa butereevu nnyo n'enkoona n'enywa kati nga kiraga nti okuyiya kwe n'okubeerawo kwe n'okubeera relevant ba relevance ye yabeerangawo lwa pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Mitembo ng'akyali mu music kaakati n'essaawa zino bwe yabuuziddwa ekibuuzo kino kye njagala naawe ombuulire lw'owulira otya ng'otegese ewuwo ekiwaatule ng'ate munno oba munywanyiwo oba nfanfeewo oba gwe mwalinga ku mbiranyi ng'akuwaliza okuyiya music ye tategese omusajja ono okumanya endiizo ninga ye ya mwana muto nga bebi akyayonka njagala neegatteko tugende mu katambi kano obyewulireko gwekka n'amatuugo nga bw'obirabako ojja kutya omusajja ono nti eyamuloga n'embogo akyawanise waliwo yambuuzizza nti owuleeta okubanga olina possibility okukola ekivulu kino nga mukwano gw'ebusaabala tasobola kikola ebusaabala anti mukwano gwangu ebusaabala tasobola kikola kuba naye awema mu bazungu Moses Sali Bebe Cool omwami wa circumference anyway sebo nze bampita DJ ni official nsinzidde wano kazigo kange wensula okutegeeza ebigambo bino wammanga nti nno munnaye ogezezzaako ebbanga ddene okulaba nti buli kaseera omwami Robert Kyagulanyi Ssentamu abeera nnyo mu discussion zo lwansonga kwofunira relevance ekyo tetugenda kijjawo kuye kwofunira akaseete kwofunira relevance because omulimu gw'omukulu kubeera ng'ovumirira byakola na linnya lye naye nze nga DJ ekyo kigenda munyera sigenda kirwako wabula ngenda kuterezaamuko katini ku statement gye wakoze Robert Kyagulanyi Ssentamu si kubula capacity ekola kivvulu nga kyokola tondeka ekiwaatule kukikola busaabala capacity agiina but just that government gy'oweereza temuwa mukisa ogwo kikola njagala ojjukire nti gavumenti gy'okola oba gavumenti gy'oweereza yagana Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine okuddamu performinga ku kivvulu kyonna ekiri mu Uganda
era wobojjuka wetwalinga tukyali mu lockdown alina konsa gye yakola ebusabala but still bagisabotaginga teyaggwa. Robert Kyagulanyi Ssentamu tasobola kulanga Kivulu ne oba nannyini bbaala n'omulanga trust me tayimba olwansonga government temukkiriza kuyimba. Kati njagala omanye ebigambo bino wammanga nti tewali muyimbi Uganda ne muba mwegasse mwenna abajjonkeza abayimbi abakolera NRM ne mwegattira mu kibinja kimu. Bobi Wine omuntu omu abakubashu tewakyali venue Kampala oba Uganda ng'ogyeko Namboole Bobi Wine mwasobola kuteeka concert oba Kivulu lwansonga muyimbi munene okusinga tekimulowooza. Kakati my friend ife abantu abamu abategeera tuba tudiscussinga Bobi Wine tudiscussinga presidential candidate oba political activist okitegeera so simwe abajjonkezi my brother ndowooza ebigambo byo bikyuseemu noba okola statements zo gezaako okukyusaamu olabe byolina okugana ebyotalina kwogera. Bobi Wine takyali level yammwe abayimbi abali e Uganda. Bobi Wine muntu mulala mukko kati ninyo mulala mukko toddangamu muteeka mu discussions zo singa oba odiscussinga ebitalina makulu oli adiscussinga bintu biyamba ggwanga ng'odiscussinga bintu bireeta kasente mu njuyo. Era ngenda kiddamu nga wena kigamba ku Diamond Platnumz mu video eyo oba ojjukira ngenda kigamba lekera okubeera ennyo mu mawulire because buli wogenda mu kamera oyokya. Esegede muganda wange buli wogenda mu kamera oyokya. Bobi Wine takyali class y'abantu nga ggwe yawo yavaawo. Akyazibwa kwa Rijazera gw'okyazibwa ba YouTuber. Olaba enjawulo eriwo nti yabeera ku BBC nga discussinga nsonga za Uganda yonna gobeera ku YouTube nga discussinga Bobi Wine natondeka ekiwaatule. Olaba enjawulo eriwo. So bro, watch your words. Okay? Ze nkuvuddeko sikuzaako mukono. Mubeere bulungi. Ebigambo omaze okubeera ng'obitegeera era omaze okubeera ng'obiwulira ansa omaze okubeera nga ogiwulira ey'omusajja oyo engeri gyazzeemu kyova olaba nga dijja oyo amwambalidde n'amusomesa butereevu nnyo lwaki mwami Kyagulanyi oba oliawo takyali mu music era nga bukya musajja ono ava mu bya music nayingira ebyobukulembeze obw'eggwanga Uganda ebintu bingi byakyuka oba oliawo fe abamu nga ffe mu music we twali tuyiga twali tusoma kubanga ono twamutegeera kuva mabega naye ate bwazze mu by'obukulembeze ebyobuweereza atuyigiriza ebintu bingi nnyo n'atuwa ne moraalo okuddamu okwagala ensi yaffe gye twali twavaako edda kati n'ekyo kintu kikulu nnyo era ono feesi nnene nnyo eri abavubuka abasinga mu ggwanga Uganda naddala abo abali mu ensa era abamanyi nti ensi obeera na ggwanga limu obeera na nsi emu tobeera na nsi 10 abo abaagala ensi yaabwe abaagala obuwangwa bwabwe be bantu abasinza okufunamu ku mulembe guno ogwa mwami Kyagulanyi kubanga ono yateekawo n'essomero ddamba wali ku offices ezaali eza NUP Kamwokya we baava kaakati wano nga waddawo essomero ery'okuyigiriza abantu abaagala okuyiga ebyobukulembeze mu certificate ampuliriza ogendawo n'osoma era ogenda okakkana otikkirwa butereevu nnyo wabula era ono atulaze nti abavubuka tusobola okubeera nga twesobolera okukulembera abakadde n'okubeera nga atuyambye okwejjamu kiri kye twalinanga nti abantu abaasoma abaasiba amataayi ab'emakerere ab'amadiguli oba oliawo abakungu be bantu bokka abalina okubeera nga batutegeerera naddala ku ebyo ebikwata ku nsi yaffe n'ebigenda mu maaso mu ggwanga lyaffe wabula ono yatuzibula amaaso n'atukubira tooki n'alabisa abasajja be twalowoozanga nti abasajja be basajja nkwatangabo ekyokulabirako ye Mathias Mpuuga bano baddanga eyo kulya ssente kumbe twalowoozanga nti bakolera ffe. Dr. Abedi Bwanika ono y'omu ku abo abaaswazibwa ne bambulibwa na guno gwakanga atambula bukunya ekitiibwa baakimwambula dda n'abalala bangi nnyo oba oliawo abantu nga Joyce Sebuggwawo abaali ab'ebitiibwa emmengo essaawa zino nga bali mu kabatwawa ng'atulege ate mbu bakukulumira Buganda ogaana okubeera ng'egende waabwe okubaziikirako naye nga beerabidde nti bano be bamu ku baalya mu Mmengo oba Buganda olukwe kaakati no bino byonna nga bigenda mu maaso waliwo omuntu asobola okukaayana n'okuwakana naye ng'ensi yonna ekimanyi okwetolola nti pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Mitembo kaakati essaawa zino ye muntu asinga okugobererwa abantu abangi ennyo
mu ggwanga Uganda kankiddemu ye muntu asinga okugobererwa ennyo oba most influential person mu Uganda kubanga era gye buvuddeko tuze tulaba n'abagaba awards ez'enjawulo nga bamulonda mu bantu abasinze 10 okubeera ab'omuzinzi okwetolola ensi eno nga kitegeeza bw'aba yalondebwa mu nsi nga y'omu ku abantu 10 abasinze okubeera nga bali influential kitegeeza mu ggwanga Uganda ye muntu asinga okubeera nga essaawa zino abantu bamutaddeko amaaso abantu nga bamwagala abantu nga bamukkiririzaamu mu ebyo byakola n'ebyo byonna byayogera oba oli awo osobola okukibuusa amaaso oba oli awo osobola okuwakana naye nga amazima gasigala nga mazima tegasobola kubeera nga gasaanyizibwawo tegayinza kubeera nga gavaawo oba omwagala oba tomwagala oba oli wa NUP oba toli wa NUP oba oli wa nkyukakyuka oba toli wa nkyukakyuka amazima gasigala nga mazima Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Mitembo essaawa zino bw'oyita ku bantu 10 n'obabuuza nti Kyagulanyi mumumanyi bajja kugamba bantu 9 nti Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine tumumanyi era nga kitegeeza ye muntu kati essaawa zino oba oyagala oba tuyagala asinga okubeera nga asimbiddwako eriiso ejjogi eri abo bannayuganda abantu abawansi n'eri abo bannayuganda abantu abatali bawansi era kizibu nnyo okugambye okubuuza abantu 5 nti Bobi Wine omumanyi abantu 4 ne bakugamba nti tumumanyi abula abantu 4 bajja kugamba tumumanyi omuntu omu yayinza okugamba nti simumanyi ate nga naye kiyinza obutasoboka kakati nno njagala oli akatambi kano omusajja ke yatuwadde n'atabwino era omuka kuba enkola yaffe nga bweri tukuwa ebyo ebigenda mu maaso mu nsi yaffe eby'omuntu wa bulijjo bo wa wansi by'alina okutegeera nga ku TV ne ku radio tebijja kugendayo ffe twekuŋŋaanya byonna ne tubikuwa n'osobola okubeera ng'obitegeera oba oli awo oleme kusigala mabega ku bigenda mu maaso mu nsi yo nga tobitaddeemu firingi yonna gano ge mazima bannayuganda tuli 1 miliyoni basembayo okubala tuli 4 mu bannayuganda abakola eggwanga Uganda believe it or not yadde oyinza okuba nga amazima ogayitako togaagala gawulira obanga bikunyiza obanga byakutama obanga obutagwogera mwofunira njagala okugamba ebigambo bino ebituufu ate ddala mu Uganda kati omuntu asinga okwagalwa most loved Ugandan by Ugandans bamuyita Bobi Wine ayinza okuba takunyumira byayogera ayinza okuba takunyumira style ye ayinza okuba takunyumira kintu na kimu tobiteeka mu feeling ndala tofuna ndowooza ndala endowooza yo yiyo era njiwa ekitiibwa era njagala nnyo era teri ayinza kukyusa ku ndowooza yo naye amazima amatuufu g'otegeddwa okumanya mu mutima omanya omuntu oyinza okuba tomwagala nga takusanyusa sitayiro ye ng'akayimba katta omuddi tolina kye waakola naye nga waatama mu Uganda omuntu asinga okwagala bamuyita Bobi Wine mu Uganda ya leero yonna omuntu asinga okwagalwa bamuyita Bobi Wine oli ayinza obutamwagala bintu nga gwe byomanyi naye mu Uganda omuntu asinga okwagalwa Bobi Wine Uganda yonna singa omuganda agamba eryokanga n'entonya ne tulaba ensiisira bwe zenkanya emyoyo oba eryokanga n'entonya mu lufuutifuuti ne tulaba wa awatonya ne tusobola okubeera nga tuzibikirawo kaakati nno eby'abakomuredi okweyuzaayuza n'okwefumita ebyambwe okuwaanyisiganya ebisongovu bino bitanudde n'abakulu okubeera nga babyogerako balekeraawo okubeera nga beeyuzaayuza kubanga bano bonna bakomuredi omukulu ameddwa nga Fred Nyanzi ono nga ya chairman akulira kunga mu ggwanga Uganda avuddeyo n'alumba abasajja bano abali mu kweyuzaayuza ku intaneti n'abagamba kyemukola kikolwa kibi nnyo kituswaza n'okubeera nga tudde mabega abantu abandibadde bagenda maaso nga tuli wamu ffenna nga tukkiriziganya oba nga tukkaanya kaakati nno ebigambo bino abantu bangi ababikubye mu ttooki era abamu ku bakulembeze bareactinze nga bwe nkugambye ku nsonga zino ez'abasajja beeyuzaayuza naddala abo abeeri mu diaspora nga batuuse n'okubeera nga beerangira nti struggle ffe twagisookamu struggle ffe twagitandikawo struggle ffe tugiteekamu ssente abamu nga balangira bannaabwe obwavu abamu nga balangira bannaabwe obunafu abalala nga balangira bannaabwe okulya n'okubeera nga balya mu lulime ne mu luzise kaakati nno waliwo omukulembeze ono nga y'omu ku bakulembeze be twandirabye ab'ensa ku kibuuzo ekyabuuzibwa comrade Amaidwa nga Omar Kisekka nti lwaki mu diaspora emirimu gyaffe tegikyali gya muzinzi nnyo
nga ensi eya Canada lwaki chaputa ez'amawanga amalala zaatuuka okukkakana ku ttaka nga tewakyali yadde peaceful demonstration ze bakola nga bwe tulaba mu ggwanga erya Canada. Ekibuuzo kino kye kyaviirako abasajja bano okubeera nga bataamuuka era ansa yaakyo yabula ku buli mukulembeze yenna ali mu diaspora, buli mukulembeze yenna alina chaputa tavangayo kuwa ansa ku kibuuzo kino eky'omusajja ono Comrade Umaru Kisekka gye yabuuza. Era omusajja ono kwe kuvayo n'atangaza abantu bano abasinga bavuddeyo nga bayomba, abalala ne bavayo n'amaloboozi nga balaga nti Umaru Kisekka mwavu, musajja munaku, abalala ne bagula n'abantu ku social media balumbe Umaru Kisekka bamulangire nti yalya, nti agaba obutwa n'ebintu ebirala bingi nnyo. Wabula bino byonna mugenda mu maaso waliwo omukulembeze ono nanga mmazeeko enviri ku mutwe avuddeyo nawa ensonga ennene nnyo oba oliawo naawe gy'oyinza obutalowoozaako amangu yenjaga tugendemu tugiwulire nga video giwadde ekigalo. Era ompya nja kusaba osubscribing guno gwe mukutu gwaffe ogwa AKTV Media Uganda gwa muntu wa wansi omukutu gw'enkyukakyuka gokka mu ggwanga Uganda. Omulongo wase omulutansezi ye musajja kafulu amala ebizibu ebya buli kkala oba mu maka oba famire oba oyina emikisa gikuyita sente zikuyita mu ngalo toyina mikisa oyina olutwe ebigambo ebyo ne byonna promotion zakubula empapula zabula gwali ebulaaya nkugambye ennamba yegikwaneko ku WhatsApp ne direct call ajja kuddamu akwe ansa entuufu toliddamu kubeera ng'ojulira. Umaru Kisekka yabuuza ekibuuzo nga kinene nnyo era kigaziye okulaba nti kituuse wano kituuse naye newankubadde kigaziye tekinaba kufuna ansa ntuufu ku bonna bakavaayo okwogera oba okukyogerako tebalina kuleeta ansa ntuufu. Bye bagezaako okwogera byawukana n'ekibuuzo Kisekka kye yabuuza. Twalaba omukulu ndoza ali Mawale Johannesburg nga ye ku nsonga eno yajja kwolesa maanyi g'alina mu byansimbi na bwavu na bunafu bwa Kisekka. Ekibuuzo teyakyanukula. Ne tulaba omukulu yeeyise Secretary General wa Gauteng owa Nuupu naye mu kifo kya kwanukula ekibuuzo yazze n'ebbaluwa egoba Kisekka. Tutunuulidde omukulu Kawuma atwala diaspora naye tayanukudde ekibuuzo. Okunnyonnyola kwakoze kusigadde tonna kyosobola kukugyamu kya nsonga nnyo ku nsonga egenda mu maaso ku kibuuzo ekyabuzibwa oba ku mbeera bweri. Ekirala Kisekka bwe yabuuza ekibuuzo kino yakibuuza leadership z'aba diaspora naye teyamentioninga mannya ga muntu. Naye lwaki wavuddeyo ate abantu Ssekinomo nga bavaayo nga bo naye nga tebavaayo nga leadership oba n'ategerekeka nti waliwo ekibuuzo kikubuuzibwa n'omanya nti ono ekibuuzo kyabuuzizza tugenda kukyanukula ng'olukiiko nondi personal. Kisekka yabuuza ekibuuzo n'agamba diaspora lwaki tetukyakola activities ezitwakolanga luli naawe diaspora committee ye muwangalyayo n'amawanga tubasuubira okuba nti ekibuuzo kino kyandibadde nga kitulwamu ne kibaako meetings ne kibaako ne solution yaakyo nti ekitulemesezza okukola activities zino tulina ensonga eno n'eno oba twayimiriramu lwakino nakino newankubadde mwandibadde mulimba naye ekibuuzo ekyo oba okyanukudde oba okoze bulungi nnyo nti omukulembeze yenna oteekwa okwanukula kasitoba ng'oli ku ddala lya bukulembeze naye omukulembeze tekuvaayo nakwanukula na kulwanagana osooka ku addressinga ekyo kye bukulembeze obusookerwako. Era ekyo kikuzayo emabega ne kikulaga ani avunaanyizibwa mu mbeera eno. Ekibuuzo Kisekka kyabuuza biki ebikiri emabega lwaki mukwanukula abaanukula bakomyewo na busungu. Eyo question mark. Era kati awo kyekikuleetera okuddamu okutunuulira ekibuuzo Kisekka kye yabuuza kyali kizitowa kyenkanaki lwaki abavunaanyizibwa mu kwanukula bakomyewo na busungu na kulwanagana naye mu kifo ky'okukola ki ky'okuddamu ekibuuzo kye yabuuza kubanga Kisekka teyabuuza ku lweka yabuuliza abantu abali mu struggle. Awo ne baba balina okwetegerezebwa ennyo. Then njagala kudda ku nsonga ey'okubiri eya Secretary General owa Gauteng eyagobye Kisekka. Kati ekibuuzo Kisekka bamugobyewa abadde atuula ku lukiiko olwo kwokolanga Secretary General. Awo situmanyi ajja kujja tutangaaza omukulu mubanga Kisekka atuula ku lukiiko olwo olwa Secretary General ono kwatuula. Naye bwe kibanga si kwatuula tomuyinaako monopoly. Gwe sobola kugamba nti gwe wawandiise ebbaluwa oba mwawandiise ebbaluwa ne mumugoba. Ebbaluwa giwandiise naye ekibuuzo kye yabuuza wakyanukulwa. One of the best question. Ekibuuzo kye yabuuza wakyanukula era bwe wamwanukula yalema okutegeera kiwamugamba n'olw'ensonga omusazi oyo temugenda kuddamu kulagana naye. Wamwanukula mu buwandiike nga bw'okoze ekiwandiiko wamukubira ssimu oba wamuweereza message ku mitimbagano. Ebyo bimu ku bintu omukulembeze by'ateekwa okukola kasita ogamba nti oli mu position ya bukulembeze naye oba tolaba ebyo waliwo ekikyamu ekigenda mu maaso. Kati ensonga endala ensonga ya Nuupu ne People Power ebintu ebyanjawulo. Gwe olina gy'oli bubanga okimanyi nti oli mukulembeze mu Nuupu kati gwe oli mu structure.
gwe wenna ali mu structure wa Nuupu mu kibiina kya Nuupu tukwesiga kitono nnyo kusinga omuntu ali mu people power ali mu kisinde kubanga omuntu ali mu structure atudde mu office oba oli accessible kutuukibwako omulabe n'okuwa ensimbi kakati ate bwakuwa ensimbi gwatudde mu office oba nga bakuwadde enguzi olina kyoyonoona naye ate atali mu office ali mu people power bamuwa ensimbi agenda yekka tena kyatwala talina kyayonoona banategerekeka kakati people power etuyamba nnyo ku nkola gye bayita political wing naye ate obuweereza bwayo bulina kubanga bujja mu people power kubanga people power yezaala Nuupu ng'ekibiina n'olwensonga tulowooza nti mu political wing Nuupu etuyamba nnyo okubaako byekwataganya mu mateeka kubanga tugenda kuzimba gavumenti nga y'amateeka tetusobola kukyewala ekyo naye ne mu nkola eya diplomacy outside of the country oba foreign policy ekyo omugaso gwayo Nuupu guba gujja wabula base esinga okuba ey'amaanyi ya people power kati twalina bw'okeera ku makya n'onenya omuntu akeera ku makya n'akwata essimu ye n'agenda ku mukutu gwa Realizon TV n'asangayo amawulire nga Patrick amazo gasaka agasunsudde Patrick nakugamba nti wayi wa comment yo wano era nga omala kuwa comment agenda kukwata amawulire ago agongereyo ensi yonna egafune naye Patrick tatuula mu talina office mu kibiina kya Nuupu naye enkola ye kulaga nti ali mu struggle kati oba leesa amawulire oba malungi oba mabi gwe kikakatako kola ki kuwandowoozayo wabula oyo gwe baba boogeddeko jangu onnyonnyola ekituufu so si kujja na lutalo bw'ojja n'olutalo nga tonyonyedde kikubuuziddwa kitegeeza nti olina ky'okweka so omuntu akwata essimu ye n'awaayo ebiseera ku data we mu budde bwe aba ayingiridde awo tekimwetagisa kuba nti alina ofisi gy'akolamu ya Nuupu nedda ali ku struggle ya ggwanga lye olw'ensonga nti abali ku struggle batunulidde Kyagulanyi abali mu kisinde n'abali mu kibiina batunulidde Kyagulanyi naye ate abali mu kibiina abatudde mu structures z'ekibiina bangu nnyo bakutuukirira kukozesa nsobi okusinga ate abo abali mu kisinde kubanga ababadde organized mu kibiina tubalabe bakoze byonna ekyokulabirako twalaba Mpuuga si yeka abantu bangi naye nakati kusawa zino Mpuuga akyegaana ebyo byamwogerwako bebigambibwa nti yatwala ssente yasooka neyeegaana ate n'amaani akkiriza nti ssente azifuna mu mateeka naye nga mu kutandika okwogera ku Mpuuga abantu bangi baawakana nange nali omu ku abo nga ndabaga ekitasoboka naye Lumbuye yasooka nayogera ku nsonga ezo SP Asiimwe Bible Politics nayogera ku nsonga ezo nejje byaggwera nga batuufu naye nga baasooka kukola ki so singa baali banafu ne balaba amazima ne bateesatiisibwa amaloboozi gano agabalimba bagabikkeko bandisirise ne bamaliriza batuufu therefore ebigambo bya Lumbuye Kiseka tulina obitunuulira n'amagezi birimu kyemabega lwaki reaction ejja nga bamuwalampa nga tebaddamu kibuuzo kye yabuuza okitegedde abantu abali mu office bangu bakozesa nsobi okusinga abo abatali mu office abantu mu 7 bapaazizza nga bava ku opposition tabapaaza kubajja bweru wa bibiina bamala kubeera mu bibiina ne bafuna position mu bibiina n'abaccessinga n'abawa sente ne bakyuka naye mu kukyuka kwabwe tebakulaga nti bakyuse naye ebikolwa byabwe ebituufu babivaako ne bakulaga nti weebali naye nga tebakyasobola kulaba balina kulaba birwanyisa musajja oyo ensonga ya Mwami Kawuma annyonnyodde nga omukulembeze naye tabadde bulungi mulambulukufu okutulaga nti ensonga eno twagimaliriza bwe tuti kubanga mubaddemu abakulembeze ate mulimu ne mubaddemu abakulembeze bali mu structure abagamba nti baddukanya structures za Nuupu mu diaspora ate nitubaako n'abo abali mu struggle wadde nga nabo bamajinga butereevu ku Nuupu kati tatwawulidde bulungi ensonga eno esolovingiddwa mu ngeri ki naye tujja genda maaso n'okubiraba n'okubyetegereza wabula obuzibu tulina era obutweraliikiriza nti ekibuuzo Kiseka kye yabuuzizza kiina junction mwe kitambulira nti abakulembeze abamu ku Nuupu diaspora leadership ate bamu ku bakulembeze abamajinga ku bibiina ebitambuza obukulembeze bwa Buganda mu diaspora era abangi balina emikago mu byo kati awo tulowooza nti bwe tutunuulira ebigendererwa bya Charles Peter Mayiga tulaba nti awaliwo okusoomoozebwa okw'amaanyi ku nsonga emu oba endala naye nakyo tujja kusalira amagezi mu butuufu bwakyo kijja kujja abantu bakitegeere ekirala ensonga eno Kiseka gye yayogerako si ye yekka asoose okugyogerako SP Asiimwe Bible Politics agyogerako nnyo amugoberera mukimanyi Fred Lumbuye agyogerako nnyo n'abalala bangi aboogera ku nsonga ezo so siraba nsonga lwaki Kiseka Umaru bwe yayogedde ku nsonga eyo ate yabadde viral nnyo neetambula neetuuka gye yetuuse n'ekirala twagala nnyo abantu okunnyonnyola ekibuuzo omukulembeze alina kwanukula bibuuzo so si kulwanagana n'oyo ekirala abakulembeze bangi abali mu position abatudde mu bifo mu structures za Nuupu abalidde mu struggle olukwe so kitukaluubirira nnyo kuga nti tujja kuboogerako ate nti otunaba tuboogerako tunaamalanga kufuna lukusa kuba waani tekisoboka ekirala omukulu kyayogeddeko Mwami Kawuma nti betaaga olukusa okuva Bobi Wine ayogere oba abawa olukusa okwogera ku Bwakabaka bwa Buganda nedda ekyo nga Nuupu ng'ekibiina kyobalaba nti structure ebanzibwa controlling okusinga ate abantu abali mu struggle abali mu people power so tulowooza nti Mwami Kawuma kati waba ayogera bya structures zaabwe byabiveeko
ebyo byakabaka ne katikiro tujja kumwesonyiwa naye no mu struggle mu people power buli muntu alina okuwa ekirowoozo kye gatako ettafaali gwe ensobi gy'otalaba walina okuba nga waliwo omuntu omulala agiraba n'aginyonnyola kyova olaba nga bw'oba ozza okwogera ku social media n'ogamba abantu n'oleeta article n'ogamba abantu bakole analysis buli muntu ajja n'endowooza ye naye nga te bonna batuufu kati n'olwensonga eyo people power etalina nnyiniyo yeeyo yeteeka okukola emirimu ate egisinga okuba emizito kati gwe Kawuma w'ogamba nti temujja kuyingira mu buyakabaka bwa Buganda ate tolina bw'ogamba Umar Kiseka oba SP Asimwe oba Fred Lumbuye oba Aplaptop nti ye tagenda kukyogerako kati gwe kikoma kugwe kubanga gwe oyina embeera controllinga era olusi tukusubira tezo kubanga oyina muntu kibayita diplomacy okitegedde naye ate ne mu people power twali nsonga ezo buli kimu kijanga bukikoze eki wekize oli walabya ensobire kajogereko ate babagirabye bw'obanga osobola okumuwabula muwabule buwabuzi naye tomulumba oba mukiriya lingo mugambe nti ekituufu kye kino kyoyogera si kituufu naye bw'ogamba nti ate olumba mulumbe kumuvuma kumunafuya kitegeeza nti olina kyobikkako mu kifo ky'okumwanukula n'olwensonga etulowooza nti ensonga ya Umar Kiseka bwe tunabanga situnaba kuddamu kuwulira kibuuzo kye yabuuza nga kyanukuddwa naye nga tuwulira kulumbaganibwa kumukolebwako tukyaddamu okuddamu okusima ensonga eno okusinga te bwe yagisima tulina okumanya ekirala ekibuuzo kyange ku nsonga eno lwaki